edisendi naye tugenda kuba naye mu maaso awo naye njagadde nino omukulu yagwengenda okutandika naye mukulu ye Mugerwa Haruna sokobuze kuba tulaba n'oluvannyuma tutogere ebigambo za Dr. Kwefu banafa abatulaba amanya nze Mugerwa Haruna omukulembeze w'ekibiina kya NRM mubende bendo lya maokuta sausi omubadde omwami Lubyayi Seguya enogundi yawangudde nsibami Professor Yusuf Nsibambi yawangudde na wangula nakawuchi okay. Abalayi ba BBS Telefine namba la msiza nyo mwe bali kuyokumira ku BBS Telefine yaffe mwe bali kubanga je mulikoje mwasawe mga nti eno ye yamazima kitwino okulaba era mwe bali kulaba kubanga kitufwe we nti yaffe dala ye yaffe kitwino okubeera ko kuba je tuweereza ebintu ebirungi Mugerwa Haruna nsonga lwaki nkuyise wano ekibiina kyo ekya NRM mwolinga omukulembeze kyajja eno mu bayimbi nekijjayo abamu ku bayimbi baffe nekibatwala babakolere kampeyini bukiri kibuzo kyengeyagala okubuuza muli bamativu n'omulimu abayimbi bemwakima mu entertainment muli bamativu n'omulimu gwe bakoze kati mukama wange Kwefu webale nnyo okumpita okunkyazaako wano ku BBS Telefine Nenganze Mugerwa Haruna omukulembeze w'abavubuka mu bendo lya maokota sausi. Sirimu mativu n'abayimbi kibatukoze. Abayimbi abo nze nvudo nga nkyogera ng'era nkigamba bakama bange ffe abali waggulu. Ddala abatutwala batukulira. Nti abayimbi abo mubaleese naye abayimbi abo bazze kubba kunyaga kibiina kyaffe. Abayimbi nga bakoze abasajja bagabye t-shirt abasajja bagenze bafukamiridde abantu abakazi boogedde ebigambo. Kati mukama wange nsaba ekintu ekyo kirungi okyombozeza. Woga nti bakoze bagabye t-shirt bafukamidde abantu. Okolere naale muntu kubadde kubonyisa t-shirt. Ebizibu bya bannayuganda si t-shirt. Si kuba nti badde bagala t-shirt za kyenvu eza feze naale mu. Kye kizibu kyawe kibadde kikola ki? Kibadde bagala so Dr. Kwevu. Abannayuganda bagala mpeereza entuufu. Naye tebagala bayimbi. Kubanga abayimbi abo kitufu bajje omunayuganda ina lwa dembo gendo kwagira ekibiina kyo naye baalaba okuleta abayimbi nti bajje ekintu ekyo baakikola twabagamba nti ekintu ekyo omukulu Bob Wine Kyagulanyi Ssentamu bwe yajja n'esimbawo n'agandalange nti n'esimbyo okubwa pulezidenti ne balowooza nti kali omuyimbi nti azze okwesimba kuba pulezidenti bwe banaaleeta abayimbi bajja kumulwanyisa kumbe ensonga ezaamuleeta yenge gy'abadde abeera muswete y'abantu amanye ebizibu bikola ki Ebiruma abantu nga funafuna tubimanyi. Kati biyajja n'akubisa NRM najja na manti NRM kiki etakoze nti ekibataka kize bannayuganda babonaabona babagoba ku mataka nti ebyenjigiriza amasomero ga gavumenti sawa ya leero abaana ne babasoma mu UPE benkuba bwetonya babakwata ne babakunganya mu kibiina eki. Birebine byale bwe babigudde bireme kubatta so ebyo abantu bibayina ko obusungu wavu bayina obusungu lwa nsonga baagala kuwagira ekibiina kye NRM nga president Museveni yali mu buyinza bafune empeereza entuufu naye so kusikuleta abayimbi bali omuyimbi amanyi ti abizibu by'abannayuganda kati godira omuyimbi omuganda nti jangu ononyeze president Museveni akalungani kuba bino ebizibu bye tuliko si byabayimbi abayimbi bekituufu babeereyo eri batekero nkiza be bakuba obuyimba nange ng'omuwagezi we kyenale mu nyingirenge nesula omutwalo betaano nyingire kole ki kyogezaako okutegeeza ekibiina kye NRM kyali tekyetaaga bayimbi era ebizibu byabannayuganda tebyali byabayimbi ebintu byonna byali byadde byetaaga bitya Pulezidenti Museveni n'abali waggulu eyo ffe betusindikayo betumenyeko okulaga nti babeerayo baali badde bagamba ekizibu ky'abannayuganda ki kati ze ndi mukulembeze w'abavubuka mubendo bendo lya maokota bali badde bajane batukwa kandi chichi chizibu chaba katika gole mvubuka echibu chaba vubuka chichi ebula lye milimu abavubuka bali badde bali mira ebanja babitutte abavubuka enaku zino police ebayisa bubi enaku zino tulugunya nya abavubuka babatwala mito talimu ne tulaba chichi echiruma banna Uganda chituba tugenderako so si muyimbi kati olesa omuyimbi ogenzo lide DJ Mike omukuto omulese maokota ajano nyaka luke na alimu ebizibu banna Uganda abimanyi Oluusi ebyamazzi tebiri bulungi. Gw'omulesa akuta akazindaalo banemuwagire NRM tisati zino nzigabye banange musana muwagire. Ekyo okubanga ovudde n'oyogera muwagire NRM kuki NRM ebaddewo emyaka 35 ng'eri mu buyinza. Ebigiremye betulina okukola ki? Betulina okulabika nti no tukola ku nsonga zaabwe. So si bayimbi no si byalungi. Bano bino si byagamba nti no kibiina ky'abayimbi. Era singa bali bategese ne bagamba nti abayimbi mujje wano kyekyali badde kisaana. Yetaata. Ochali mwagizi wa kibiina kye NRM. Mchali mwagizi wa kibiina kye NRM. Mirenso nga chinzizi. Yes. Kale. Aba kumirimu abasajja je babakoledde. Ye mukama wanga. Bwe kiba nti esawa zino lwaki ovaayo kati? Eki okuvaayo kati sivuddeyo nti leero mbadde envaayo emabegeeri. Nga ntuukira abantu ne bakama ffe ne baga nti bannange mulesa abayimbi
mubiyo bufuzi binu bali bade bawagiza ganti mpagira president Museveni mpagira gunaga anakola chi nete watodia kudamu yimbia je akunonyeza akalulu nti wachi mvudeo kati nti lwalero tumaze kubana baga mujja kula results toyinza kubulira omuntu nti mulwaddo basi mulwaddo ngatuna machi vude muchi mukomukebera omala kumukebera nomuga amuna omuntu onogwesa rakamodo bomu wakana ni mugenda results zezileza vudeyo kasawa ndumwagizo chimina chena alimu no manya nakujenina mu NRM egenzo okujja makaluka no kabiri 12 mugumu mu 2016 twaliko ne bakansala ba NRM abagenda ku lukiko la road mayor twaliko na ababaka aba NRM ababaddewo wano kuchi ababaddewo mu NRM kalisawo mukama wange sabambulire era abo yibyo mulimu gobakoze kasa ni kusasira sawo nyabo nkwebazo mulimu go tukole denga chimina chena alimu kuchisula olwalero mu Kampala wano abakansala abavayo ne baganda tugenza ku lukiko la road mayor wefudis mu people power bona bona abafude obalaba ngabe banupu nupu lwale yali debi tube KCC eyo nayo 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 na tewali wa de kansala bwati yafunisi mkuru tata wago muyimbi amita basude yagamba nti awo muzimu ne guwa wa magezi yesebo nsaba owe wa magezi awo owumba uma nsaba owe wa magezi kati kunsonga yasaba ngamumba umba nali bade ngamba bwenti nti nadala ndi wano no obunyivu bonna ebintu ebenabena president Museveni yabikwasa minister Chiwanda na mugamba tuwe simba wu. Jangu tunonya akalulu. Kumanga bona bera mukwe simba wu ngoli mukwensi tuwe nseyo. Toja kusebola kula chimina chene kwa wajakwa weruwa nako. Okusigaza. Chifo chile chwa mamba parlamenti. Jangu noise. Nari mwa kudia vizebi ya wafu kwa kujaga nti aruna jangu. Tukoza tiamu maokota. Naka uchia sovoloku banti ya wangula. Adileru biya ya abade kongere nare mje kula chile tuwalayo. Na meri ya chambade. Nibagamba neda. Kati abayimbi ai jangu DJ Mayiko jangu ne bava bulona di mayinja jangu nola bakase nkusasira navona limba limba abantu bajeri fafulufika nola bakisima kalevu Aruna sebo gwengo mukuba kulembeze yesemo ekibina tekina structures mumusobola kuyisa kwemulugunya kuno mukama wange nsonga iwe chiri structures wezilo solo kuyita ne yer enzigi bazisiba ne bisumuze no babisula ngabo vayo kujjo kubayamba okubaga ambe kula mbule chitu futeba suwa lwansonga. Na waba njini chino nchilangira. Bali beko wanyi okubaga NRM. Egwe. Kalisa wano bavuto ni beko asa. Ntieche sude NRM. Haba kule mbeze ba madini. Haba kule mbeze ba madini. Buzibu chile bakoze. Ebiru mabana Uganda boba siru tebabira ba. Ufacho kula kunsonga zawe. Biganyi. Kati nganza nganzi ngambumba mba nganzo mkule mbeze we NRM. Minister Chiwanda Joli Sebo Nkunoonya. Jangu tutule nkunoonyeza nkubida amasimu we kwese byokola dena le mobilabye enale mu Kampala byesigazza ebyabalema netwa abalika bolemu byafunye nabakadde Museveni asule Kampala anage anasula wali entebe mu Buganda no sigazamu ebyabalema nabakadde so bili mukaga yesu ekibiina tochiwa magezi kuddamu kwesembereza bayimbi kati sawa eranga mpuzika ngamati bili abiri mu mukaga mukama bwana tusonga tuli balamu sagala muyimbi yo nache mulabye mukirabye embere batuseko mujirabye sagala muyimbi na veyo mbusimanya za ingira chuna chena lemu kanzena lemu obwagizi sigala mukuyimba akalubekana gwa hatuna jensa sule chivulu cha mutwalo nyingire okubire ndongo yange zireyo kanebake tukolere kubizwe biru mabana Uganda egende maso nga namwe byobuyimbirwa mu muri bulungi naffe no jetuweleza byobufuzi nga jetuli kati mwa chimina chenalo mchagudde mugenda gamba kya abantu mchakuba bivulu mu Kampala wano mchasoro kuda mu bikuba ndi tugenda kuyimba nga mwe muchikoze ekibina mufuna namulaga saidi sawa tuli kugwe tata ekibina yesebo afunye president Museveni afunye olwe mitwaro 10 yesebo mu kibuga Kampala yesebo kakati omuyimbi tosula muga ntasobola kuba kivulu mu Kampala obanga gamba nti emitwali 10 yesebo kigira bandongo kati president 7 yesebo bwagire afunye emitwalo 10 mu Kampala mu Kampala kitegeza botegeka Freedom City yes, oba wetaga mundo ze emitwalo nge 2 ku mutwalo ze milioni 2 botegeka cricket over wetaga ne emitwalo 10 tojetaga tosoba gamba muntu ntoro kuba ekibina kye kyasobode kufuna buwagizi mu Kampala tategeka ngate bafunyemu omukulembezi afunyemu emitwaro 10 labando dokita nkubulire olaba joga emitwaro 10 yajifunye abana sigalanga bawagira abayimbi abo tabajja kuwera na 10 kubanga enjawulo okusasula okuyingira lwe mitwaro omwenda mwakenda mworwenda jiba jalazewa kati aba mitwaro omwenda mwakenda mwemmeke jiba jalazewa okugenda mu byokuyimba kasente okulonda bwerere ekitegeeza nti abaliko obulemu atalina ne webesitula
tebajja kusobola genda kusasula kuyingira kivulu. So wano mukugwe wa akalulu n'okubatwala batwalira ku osomuvuga kagali n'omutwala nakola ki n'alonda. Abayimbi tobalansa Dr. Kwefu kankubuli kino. Abayimbi baagenze mu byobufuzi ne balaga side. Mu Kampala okumanya kati aha abalonze boogambye emitwalo kumi egyamuwagidde. Gyewayita gyawagidde Dani Kazibwe. Katonyo mkuru Haruna. Tuliku BBS Telefaina EFE. Tuliku BBS Telefaina EFE. Sophie Gombia anegaseko. Nono yaliko omukule mbeze wechibina chitaba abayimbi owa Uganda Musician Association Wuma. Era bwe yatadde entebe. Naji kuwasa Wike Bender. Yabadde yesimbyewo naye ebintu tebyatambudde nga bwe twabadde tubisuubira. Katusabe mu mupiira tugamba hard luck. So kubuze kubatulaba tutandike bigambo. Gwe nalaba BBS Fine na kusawa eno bana nkulamusizaako nnyo. Dr. Kwevu, webale kubaayo. Why? Nensoko kubebaza mwena ba media personnel. Abamawulire mwanjiriddewo nnyo mu biringa enjogera.